nabiwuliddeko sijja kulimba nabiwuliddeko sinababiraba nga nabiwuliddeko mama wange yakedde kunkubira ku ssimu nga nnyonnyola ensonga ezo nekyo nasinze otegeerako ekisookera dda nkuwulya nga mukulu wa wizo wizo nga wizo sooka nemuwabulamu ng'omuntu obusungu tebukola kubanza omu kuba victimu baabwo nabeerako mu mbeera efaanana bwetyo efiiriza etta emikwano etta erinnya n'obwesigwa naye ate era nja kuteekawo akabega ngambe nti nze oyo Cyrus mumanyi nga namanyirira ku wizo oyo ebbanga liweza emyaka nga 6-7-8 nga naba wizo naani ne Cyrus actually mbayita baaluganda so kyannaku nnyo ntibaatuuse gye baatuuse eyo ng'abantu naye nsuubira si gwe gusoosa abantu okuba nga balina bizibu bifaanana bwe bityo kiyinza okuba kyo kyasusseeko naye nze nja kuadvisinga nti bakwatagane ng'abooluganda nga naffe tukwatagana nga famire okulaba nti wizo twogera naye wizo famire yaffe ekwatagane famire ya Cyrus kuba kati bibinga byabaluganda kisooka Cyrus ajjanjabwe then out ate tuddemu batuule ng'abooluganda then bakkaanye mu nsonga ezo naye nga kyenja okugamba nti kyenawulirako baafunamu obutakkaanya wizo n'amuyimbula namuga nti yamuviire asooka ddeyo ewaabwe nga balina obutakkaanya obutali awo baayava mu kunyooma mukyala wa wizo biri awo sinnabitegeera nyo nabitegeera nja biramulula kati ate we nategeddeko mbu ate Cyrus yakomyewo ate nga baali bamugoba awaka ate nekyo kyempozi enjo okugamba sijja kugamba nti wizo bwati bwe yakoze kuba sinakakasa nti bwati bwe yakoze sinnamulabayo ng'omuntu naye nga omanyi abavubuka basooka baafunyaawe obutakkaanya bwobwizi babira bavubuka bangi teke mu kifaananyi sinnabitegeera bulungi naye nga ebyo bintu bitono bali baluganda bagende besootinga babikwasaganye ate ne wizo naye muntu n'oli naye muntu besootinga ensonga ezo tebabitwala nnyo wala.